kati wano wonna wonna wano wonna kati nze nnundirawo ezo nazo ziizo ziri zolabeza amabeere amanene ezo zaakazaala mu nnaku nga ssatu emabega ziina mabeere ago amanene kati wano wetuteeka sayireji wano waali wabeerawo sayireji wano naye ente ne zeeyongera ne tuteekawo sayireji ne tumugyawo ne tuteekayo ente eri gyeziri paka eri munda eri kati nga bw'okirengera eno yemmere kati wano wano section eno ente we zaabeeranga sayireji we yabeeranga ne tumugyayo ng'ente zeeyongedde kati yonna tuli tuteekayo nte sayireji ne tumuzza wano wabweru nga bwe mumulaba eno emmere gye tukola mu kasooli kasooli nga atandise okusiba empeke zizze awaabeereramu amataawo nga tanaba kutandika kukaluba gwe tusala kati ye mashini eri gy'olabye n'endala ze baatutta okupakasa tukozesa mashini ezo ne tumuteekamu nezimukusala nezimukutula kutula obutundutundu obutono nga bw'obulaba nga bw'obulaba bwe buti so ne tumpakira mu bisawo bino tujjewo ebisawo buli ku makya ne tuliisa tutola ku bino ne tuliisa ne tuliisa ne tuliisa kituyamba ente okubeera nga faba zero grazing tetugenda mu kutambuza nte kubanga ne mu kibuga kati ono ziriisizaawa so emmere tugistokingira ddala oba omusana gwaka oba enkuba etonnya fe tubeera n'emmere yaffe nga eri wano maridaadi sana so olukubo olumu nkuba lw'olenga nnya ezijjudde obulungi ne stalking buli lukuba nkuba lw'olenya ne stalking